Amannya gange nze Mary. Nzize wano ku nsonga ya Mary Nambwayo, muwala wange ampitanga sengaawe. Nambwayo alina ensonga ze nga ye ku nsonga ze n'omwami we, taata w'abaana be, Suna Ben. Mpulira ebintu bingi nga bagamba Nambwayo talina famire, talina kika, talina bantu be. Nambwayo alina famire, alina bamaama be, alina babasenga be, alina abantu be. Era Nambwayo yazaalwa ng'omwana bw'alina okuzaalwa. Naye ensonga esinze okundeeta wano ye ya Nambwayo. Naali abadde nsaba aba midiya ensonga za Nambwayo ne bbaawe bazireke baagalana ababiri. Nambwayo bwe yali ayagala Ssuuna tewali yaliyo, era nsuubira nti n'okukkaanya kwabwe nti ennyumba oba Nambwayo agisigaze oba agireke, era kijja kuba wakati w'abaki w'ababiri. Tebawa magezi, tebawa magezi. Nze mpulira ndabayo abagamba Nambwayo va mu nnyumba osevinga obulamu biki biki. Bantu bangi abakazi abali mu mbeera abatasobola kuvaayo nga Nambwayo, ate nga ate bo bali bubi okusinga nga ku Nambwayo. Nambwayo leero omusobodde omulaba, naye ate waliwo abalala bangi bemutalaba abanyigirizibwa okusinga kwani ku Nambwayo. Mukimanye nti abakazi tunyigirizibwa, bakazi bangi ku 100, abakazi 90 bali mu kunyigirizibwa. Saalyagadde nze newolaba ng'oli avuddeyo asalira mukazi munno omusango, naye nze naalibadde nsaba omusango manya nga ebintu bya Nambwayo ebyo mumbireke wakati wa Ssuuna Ben ne mukyala we nga bwe beetandika, era bajja kimaliriza ababiri ne mukyala we. Bwe kinaaba kizze nti Ssuuna Ben alekera Nambwayo ennyumba, ajja gimulekera. Ennyumba ye egenda, naye nga ndiyo Nambwayo naye agamba tajja givaamu. Naye nze kye naalisabye, Ssuuna Ben yalisabyeyo ekivvulu oba munnakivubo. Lwaki asaba ekivvulu ng'ennyumba weeri? Ndowooza ne waba ayogera mumuwulire, ebigambo bye si bingi. Ensonga y'obukujjukujju togibumanyiiko obukujjukujju? Mpozi ng'abiize kati, naye tabadde na bukujjukujju. So kambabuulire nammwe abasajja muteekamu abantu okubeeramu okuyigiriza abawala embeera z'obuyaaye. Kati omuntu bw'akolaga ebintu by'ekiyaaye osanga naawe oyinza okukyukamu, naye nga si mukujjukujju. Nambwayo jja kulya mu maka ga ddiini, mu maka g'abantu. Okay, byonna okusinziira ku byoli mu kuteesa oba byoli mu kusaba bikolebwe, singa bigaana, mwenga mmwe famire muzzaako ki? Era muwala wammwe mumuwaddeyo afiire ku nnyumba oba afe olw'ennyumba? Kalina mu kika kyonna temuyinaayo kalina ndala? Kuba munnamasaka naye agamba alumya ogwa waggulu. Kyo mukimanye nti kijja kuggwa, kuba Ssuuna Ben si ye musajja omuzibu. Kijja kuggwa era tujja kikwasaganya, kijja kuggwa era bajja kutuuka ku nzikiriziganya kyemuba mumanya. Ate wakati waabwe ne bbaawe temumanyi kiddako. Kuba bo balabika baagalana, bannanga olubuto olusooka n'olwokubiri. Ssuuna Ben talimbyemu awo? Baba baagalana, baba baagalana, era baagalana. Mwe mukimanye Nambwayo ne bbaawe bali bati, bali bati. Kati mwe mudde eno ne mukuba eno ne mukuba eri ne mukuba eri, bali mubaveeko. Mubufunze Ssuuna Ben bw'ajjemu akokubiri azzeemu n'akokusatu. Ne bwaba bakumi. Kalina nnene. Nambwayo mweteefuteefu okuzaala, buli kisenge n'akizaalamu, ne wansi w'ebitanda ajja kuteekayo abaana. Sipiidi ng'esusse, kalina eneewona. Ejevaawo ennyumba. Ago maka ga Ssuuna, amaka amakulu, ago maka ga Ssuuna, amaka amakulu. Era kati Nambwayo yalinga mukyala wa Ssuuna omukulu ow'omu maka. Bubaka ki obusemba ku kukyala kwe, kubaawo okukyala kwengedde? Ebyo byo sigendayo nnyo. Kugende mu maaso oba kusobe kuyimirizibwemu? Sirina kyembagambako ku ekyo, sirina kyogeramu kubanga nange mbiwulidde wano, mbadde sibimanyi engeri gyengaye nti nze sitera kubeera muno. Kituluma era kituyisa bubi, kituluma era kituyisa bubi, era kyovudde olaba ensonga zino njagala bazijje mu mawulire, tutuule ng'abantu tusobole okugonjoola ensonga zino, tulabe mutabani waffe Ssuuna Ben kyayagala, tulabe n'omuwala kyayagala, tulabe oba kinaasoboka oba tekiisoboke, kuba oli mukyala we amuyinamu abaana. Omukyala ng'omuyinamu abaana, ne waba mwana omu, aba mukazi wo. Tasaana kugamba nti yajja nakaveera. Tasaana kugamba nti yajja nakaveera. Era banna abasajja mmwe abali eyo mwenna mwenna, Kino kibawo ekyokuyiga. Omukazi yenna yenna buli wabeera mu nju yo n'amalamu n'obeera naye n'omuzaalamu omwana, guba gufuuse omusaayi gumu, aba mukyalawo. Si kirungi kwogera bigambo bingi, si kirungi kuteekawo bigambo bisongovu. Nenambwayo saagala, era kyovula ndooza mulaba Mary tateekawo bigambo bisongovu, kuba ye akyamanyi nti oli taata wa mwana we. Ate era ndaba ne Suuna tateekawo bigambo bisongovu. Naye bw'abadde wabula busungu. Bwabadde busungu, ate era mpulira n'abantu ab'ebbalibbali, era ne waba abuukira, abuukira bantu b'ebbali. Okitegeera? Kuba abaalaba bayingirira amaka ge. Era nze nkimanyi Suuna bajja kukwatagana ne mukazi we, bajja kutuuka ku nzikiriziganya. Bagamba ensonga zino mmwe kennyini aba famire muzikwasizza bugayaavu, kyova olaba abantu abasinga ku social media bavaayo buli omu naawe endowooza ye. Olowooza mmwe nga mmwe si mmwe abandibadde mukyenyigiramu ne mulaba nti ne mu media ekintu kino kivaayo ensonga ne muzimalira ebbanga? Nayambibwa. Era mbadde nkisaba, mbadde nsabayo mutabani waffe Suuna Ben afuneyo obudde tutuule twogere ku nsonga ezo, tujja zigonjoola. Oba Omwana awayo ennyumba agiweeyo. Omwaye oba onyumba agiwaayo, agiweeyo kuba oli mukyala we ayinamu omwana. Ah. Oba Nambwayo awa Suuna ennyumba, nakyo kisoboka. Awo obadde Tewali oleese kigaana. ekiteeso kyo ng'ogamba nti oba Suuna yanditegese ekivvulu, Nambwa alina dda ku mulyango. Ekyo nakyo mbadde nze nange Kivvulu nakirowooza. Concert. Nambwayo tajja kuleka nnyumba, ne Suuna Beni ndaba tajja gireka. Kati nze nalibadde nze ŋŋamba nti Suuna Beni, nsaba abantu bonna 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 abatuwuliriza baweyo Suuna Beni ekivvulu asobole okufuna ye asobole okuddamu n'afuna ssente ezimufunira waabeera oba kufunira Nambwayo waabeera. Tubaye tumanyi nti ogenda kugamba nti Suuna Beni aweeyo ennyumba, Wakati kuba nakyo kisoboka. Sandyagadde bonna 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 banyigirizibwe, kuba Suuna Beni naye mwana, ne Nambwayo mwana, naye bino ebintu byakukkaanya. Kati ng'omwami n'omukyala ebintu baba babikolera wamu, bwe baba okukkaanya kulemye, Suuna Beni wadde mbogamba nti nze ngenda kulekawo omukyala. Awo twagala awo. Suuna Beni agamba nti nze ngenda kulekawo omukyala, mulekere ennyumba n'abaana, kuba Nambwayo n'olubuto lwalina lwa Suuna Beni. Ali lubuto lwa Alina olubuto, era saawa yonna asobola okuzaala omwana owokubiri nga wa Suuna Ben. Kyenaaligambye nze kiri nti ngo kyenaalibadde nze ŋŋamba nga mutabani wange Suuna Ben, Kyamulya. mukwatagane ne mukyalawo, musolovinge ensonga zammwe, ensonga zammwe muzijje mu media. Okay, mmwe nga mmwe famire bulijjo mulinda ki? Cause bitutte ebbanga nga tetufunanga wa famire ya Nambwayo kuvaayo kwogera ku nsonga zino. Ebintu ebyo tubadde nga tubiwulira, era nga tu ebintu ebyo tubadde nga tubiwulira, naye nga tubiwaddemukko obudde. Nga omanyi abaagalana, osooka ng'abantu abakulu osooka n'obiddako ebbali. Naye kati wekituusa oga nti Nambwayo talina famire, Nambwayo talinaako bantu be, Nambwayo talina bazadde be. Teri muntu ava eri mu bbanga n'agwa bugwi. Omuntu bamuzaala, era omuntu abeerako ne famire ye. Nambwayo Suuna Ben nti yamusanga ku kkubo, nti yamulonda bulungi, era nsuubira nti ne Suuna akimanyi nti Nambwayo alina abantu be. Nambwayo yali abaleetedde ku mwami ne mumulabako nga ggwe ssenga yali akuleetedde ku mutabani? Abamu bamumanyi Suuna Ben nga bbaawe, naye nga nze sitera kuba muno. Sitera kuba muno. Obeera nnyo ku nnyonyi? Mbeera nnyo ku nnyonyi, sitera kuba kuno nga bw'obimanyi, siina budde butera kuba kuno, era munkwatiriza na bukwatiriza. Wafunako ku mukisa ogwogerezeganyako wakati waabwe bombi, oba okubire ku Suuna Ben oba Nambwayo? Nambwayo twogera, ne kati womugidde twogedde, era kitegeddeko ndowooza nti mugenda kujja. Naye ye Suuna sinnafunako mukisa kwogera naye, kuba mumanyi ng'omuntu ayinza okuba naye nga munyiivumu. Ekintu ky'okuba nti nno bagamba muwala wammwe muyaaye.